Aba Ggaba Community Church bategese okusabira emibiri gy'abaana abana abattibwa sabbiiti ewedde omusajja Christopher Okumu Okello. Abaana bano kwaliko Anjen Rot Keisha, Eteko Gideon, Ignatius Seruyange ne Ryan Odeke okubawonga eri Omukama n'okusabira famire ezakosebwa. Omusumba Dr. Joseph Serwadda yakulembeddemu okubuulira ng'ono avumiridde ekikolwa ekyakoleddwa Okello. Serwadda abuulidde abafiiriddwa abaana baabwe obutabuuza Katonda bibuuzo lwaki kino kyabatuuseeko, kyokka abagumizza nti Katonda abamanyi era si wa kubeerabira. Don't ask God for explanations. Bakadde abafiiriddwa, temubuuza Katonda abannyonnyole. He is going to be with you. Naye kimu kye tubasuubiza, He will encourage you. Ajja bazzaamu amaanyi. Abasumba ab'enjawulo nga bakulembeddwa Bishop Odong, Alex Lwere n'abalala balaze okunyolwa olw'ekyaliwo. And to stand steadfast and firm. Nti muyimirire nga muli banywevu. It is a true fact that the enemy is attacking you. Kyannaku nti obulamu bwabwe bwakomekkerezeddwa. It's really bad that the life of these children was really so short. Tusaba Katonda agumye abazadde. Nyweza emitima gy'abakazi n'abasajja bano. Strengthen their hearts. Bawangulire. Give them victory. Ebigambo ebyogerebwa. All the words that are being said. Bawangulire. Give them victory. Ebirowoozo ebimenya omutima. Abafamire abafiirwa abaana baabwe basabye bafune obwenkanya, kyokka ne basiima obuweereza bwa Ggaba Community Church olw'okubabeererawo. Mwebale nnyo olw'okwagala omwana wange. Yali wa myaka 2 gyokka, naye yali mwana asanyusa, yali mwana gwe twalaba wa muwendo. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Akulira obuweereza bwa Ggaba Community Church obutwala amasomero gano alambuludde ku kyaliwo ng'enjega eno egwawo. Pasita Kasiriivu agamba nti ekifo kino kyatandikibwawo n'ekigendererwa ekyokulabirira abaana batalina mwasirizi. Abaana bano be tulabirira bali okuva ku mwaka gwe tuyita 0 okutuuka ku mwaka ogwokusatu. Si nursery school, si ssomero, naye we tulabirira abaana ne tubayamba nga bamaama bagenze mu katale okwenoonyeza ekyokulya. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.